Katekezi ziziba okukomekereza olutalo luno omuli n'enteeseganya tezinnava mu bibala era nga n'eno tesuubirwa kuva mu bibala by'amaanyi. Enteekateeka eno eressira bagenda kuliteeka ku kibuga Mariupol nga kino kye kisinze okutaagulataagula olutalo n'okulaba engeri abantu abakyatubiddeyo gye bavaayo. Antonio Guterres bw'anaava mu Russia asuubira okusisinkana n'omukulembeze wa Ukraine Volodymyr Zelensky era nga bino bijjidde mu kiseera nga minisita w'ensonga z'ebweru mu Russia Sergei Lavrov yalabudde kusematalo wokusatu ayinza okubalukawo ngatandikira mawanga gano gombi wabula ng'ono yayanukuddwa minisita w'ensonga z'omunda mu Ukraine Dmytro Kuleba nga bwali mu kusasamaza abantu n'okubatiisatiisa. Kinajjukirwa nti Guterres gye buvuddeko yasaba mawanga gombi okuyimiriza okulwanagana kisobozesa abantu okudduka olutalo luno ssaako okubasobozesa okufuna obuyambi okuva mu bitongole ebidduukirize. Okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte abantu abasoba mu bukadde 12 be beetaaga obuyambi mu Ukraine nga kimu kya kusatu ku bano bakyatubidde mu kibuga Mariupol, Kherson, Donetsk ne Luhansk era ng'omuwendo guno gusuubirwa okweyongera olw'olutalo luno olukyagenda mu maaso.